could never hide. Give all these riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Utaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. The world may break, but not you. N'ensonga ze njagala twogereko mami. nga nsonga za buvunaanyizibwa. Taata njagala okukusaba olwaleero wejjemu kasunguyira ofuuke omuntu ow'omukwano eri banno, ofuuke omuntu ayagaliza buli omu nga bwe weeyagaliza. Kuba bwe nkutunuulira ku nsonga gye twali twogerako wali n'ensonga bwe nzitegeera era bwe nzimanyi, Layani osobola okuba nga ggwe musika wa kitamu. Otyo? Kati n'olw'ensonga eyo weetereeze ofuuke omuntu ow'obuvunaanyizibwa. Mami, Wange kale singa bulijjo bw'otyo nange ne bukya n'ompitako ku taata? kikuwulikikidde Banaye mpulira ddala nga by'oyogera mbitegeera, mbiwulira. ky'ogamba bulijjo bye njogera tobiwulira. N'ompitako ku taata, ogambye nyinza n'okubeera omusika wa taata? Nsookole ekyokuyita ku taata kikuwulikikidde bulungi. Buli ky'oyogera kingwa mu kutu. Banaye mbiwulira. Mama walwawo. Singa nange wampisanga bw'otyo n'ompitako ku taata n'ombulira ku bintu ng'ebyo. Neera yaani mwana wange, ebintu gwe tobitegeera butegeezi, nze okwogera naawe kyonna kye kiba mbanga omuzadde akuluŋŋamya, so si buba bukyayi tekiba ki, nkwagalira nkuyisa kimu nga banno bwe mbayisa. Mami, leero nkubye surprise. Layani, ekyo ekintu ky'oyogerako obukulembeze obusobolera ddala. Ate ky'oyogerako ekyababawo musokira, ebiseera ebisinga omwana asooka bantu abamu tebamusisa. Ate Musa nsobola okwogera naye, ye n'abeerawo nga abalambika bulambisi mu buli nsonga yonna, ng'abalambikira ki wamu ne mugamba Layani kabeere mukulembeze, musika gwolere nga banno gw'obalalirira mu nsonga buli. Ekyo kintu kitono. Okitegeera? Mama, leero ani gwe nasaze bane ebintu by'oyogera mpulira simanyi na kumanya. Just now I'm speechless. Naye, mami kale kati kyogamba mami ntandike okweyisa ng'omusika, omukisa guyinza okungwako. Weeyise ng'omukulembeze. Ne baba musanyiza muyita wa maama. Oyo mpugambye nti nja kwogera naye abeerewo mu luzungu mwe kye muyita patron. Musa abeerewo nga patroni wammwe mwenna, ffenna nga nange mwendi. Abeere mulungamye. Ne mama sooka ompabule mu kati gwe abakulu omusika omanyi kati ompadde amaanyi. Amazima mpulira nga nange obusika kati mbadde nga baba bamusabi naye kati tekaka kakoti kange n'envimba tulamu omusika atula atya mami soko mpemu awo. Layani omusika talina bw'atula
kuba ebyobusika tebyetaagamu buvimbo ku buzimbazimba buli buba bukulembeze kumanya banno bakutta otya so si ebyo byakuvimba tebiringa byabufuzi bye tibiriko okukuba akalulu okulonda wabula gwe bweweetereeza ne weeyisa ng'omukulembeze bw'alina okweyisa ojja kwesanga nga ne banno bennyini babadde bagamba nti baaba Musa ogende okutuuka olwo nga baga nti okusinziira ku lwetulaba Layani yaba atukulembera mami simanyi naye katandika okweyisa ng'omusika yennyini mbeere nga ntulamu awo mu kakooti n'envimba nembeera nga Layani si byakuvimba weeyise ng'omukulembeze naye mami anyway naye Layani kulowooza mami baaba Musa yamuzaala World ekya maama okuzaala Musa walala fe okunoonyereza ekyo tekitukwatako ekikulu kiri eki obusika siina nvuganya ndikogu kakati mukyala kati ensonga nga bwozitegedde kiseera tuyite abantu abaana baffe tubayite bonna bagwe tubabuulire ensonga kala tubategeeze olumbe lwakwabizibwa tuleke kubeerayo nga tubakuumiddeyo mu nzikiza ate ne Musa naye ategeere nti si mwana waawala kitegedde zikyendaba kyekiddako saagala nnyo tulwe mu bintu ate tudde kino tudde mu kiri yita abaana bajje tubabuulire ensonga ziggwe naye oba bannange Musa agenda kukiwulira atya tisi mwana wa wano naye ate era kirina okumugambibwa akitegeere takirimu buzibu okumugamba obugambi ajja kitegeera naye omanyi kyekitegeeza okugaba kw'egyo emyaka bambi Musa basemba abanjo mukyala mbasaba busabe nsaba mumpa omukisa omwana wange mwegambe nsaba kusaba temubaako kumugamba bonna nja kubagamba kyowakuze kirungi ddala Treasure ansonyiwa okusitula mu ntebe yo naye njagadde nkulaga omukulu ono mwami Kiddu mwami w'amaanyi nnyo mu famire yaffe family friend era kitange omugenzi nga tannafa yamundaga n'amutulaga n'atugamba ono mwami Kiddu mumulabanga bwe mulabanze so saagadde ajje wano mu bufunzi kitange yalinga yasetuse yazze ate addeyo nga tomulabyeko kuba mbadde njagala mumulabe babiri ne pounds naye engeri gy'ataliiwo kasita gwe omulabye si bwe kitange mwami Kiddu oyo Treasure y'omu ku bakama bange bamuyita Treasure muri mutya watusinza ki eyo atawani nnyo mirimu gyokka naffe kasana nakakuba bye bikisinga bwe biti kaagala tonna tekaagala tonna kaagala okukola ki kati tulya naffe era kyekimu nenta weewaawo naffe tulya ntukola emirimu tugitambuza bulungi weewaawo era nkwebaza mwebale mukuza mu mpisa ennungi musajja mukozi amanye emirimu buli muntu amuwa ekitiibwa nga bwe kiba kimusaanidde era mbadde musaba ku ekyo ayongereko bwongezi talina buzibu omwana ono omulaba Yes. twazaala zaabu mwebale kukolagana bulungi mwebale kutambulira wamu nsaba omukama Katonda aba mpeera ekisinga abankuumire abakulaakulanye abawa obuwanguzi amina so lwe nadda ngenda kujja n'amafuta ngasiige amafuta kakati mukama wange Treasure ke kasonga ke mbadde nkuyitidde ne bw'ogenda omukama buume
kale kakati embeera eyo si naye ndowooza kati ndowooza engeri gyo tulabaganya tunyumizaamu naye kangerekerewo kangwerekere ate tulabe ebidda. So Kabogoza ono mukadde wange bamuyita mwami Kiddu. Yenze Kiddu gw'owulira. Musa kwagaddeko ekintu kimu webale kolagana bulungi n'abantu babuli wetutuuka bagamba oli okolaganikika nabo webale kolagana bulungi n'abantu. Amiina. Era oba oli awo ndowooza nekiri ekijjulo ky'ogamba tutambula nayo n'obungongi amutye wali waka jangu ne banno ffe tweyagale bweyagazi weewaawo. So ndowooza kati kankuleke ate ogende naye kambaleke omukama abankuumire kanzire ku jange kale ate olowooza nange ndyawo wekituuka tebamuwerekera katugende ku mirimu kale. Abawala wansazeeko dda twatuuse dda naye bosi Musa tweyanziza nnyo tweyanzeeke Allah akuddizeewo tweyanza nnyo byonna otuzza ku mulimu otwegayirirako mutuuli musooke mutuuli musooke mutuuli. Ekisinga obukulu mu byonna nze wano buli muntu mwagaliza okuba nti afuna ekyo kye yajjirira okukola. Nze kye mmanyi omuntu bw'asaba omulimu bwe bukeera enkya ne guggwaawo ebigendererwa bye tageti ze ziba zifudde. Buli we bakummuza ku mulimu wajja ne tageti yo ne bakummuza tageti eba ki oba eba epoozinze. So nze ku lwange ndowooza tubeere beegendereza nga tutunuulira ebyo ebya emirimu gyaffe gye tulina okukola wano. Yes. Era tukusuubiza togenda kuddamu kuwulira kintu kyonna kivuddewa oba bigamu nga babivaamu ffe tewali kigenda kuddamu kuwulira. Kyamazima Mr. Musa tuyanza nnyo tuyanzege Allah akuddizeewo. Nze onzadde by the way kyamazima olinga kitange essaawa zino kozi gw'omulimu gwo gubadde gugenze. Ne tweyanza nnyo byonna tweyanzege ssebo. Weewaawo. Kale nze nsinga baagaliza kisinga kuba kirungi. Kati ndowooza mugende ku mirimu gyammwe. Kale so tweyanza nnyo tweyanza. Weewaawo. Mwe bannange nga temunnampa ssente za kibiina. Bannange mpoze ekibiina kiggwayo nkya. Asembayo mumanyi bulungi aganja. Omuntu agenda kujja wa ssente kyokka ekikazi kiganye tuwa ssente. Mukyala kyoyagala okugamba mbu bataakuwe n'omwezi ogujja togenda wayo ssente za kibiina. Wenna oyogeza amaanyi ogamba wazisasudde. Naye Dani ogamba yasasudde. Naye nno gwe kyenjagala okugamba Dani tokaaba naye wano manja gwe Shiba Kalungi Adija. Mwese temuzijja waje mtatugamba. Mukyala manager Musa alipana. Manager Musa kuki atya? Mukyala bw'oba oyagala ebirungi ne ku manja weekwate manager Musa wangi. Gwe mukyalo ddawa esente ekibiina kyantya oba kyekiri wano Kaali muwala era dde gye tuli oli otya bise Gyendi. Oli bulungi? Ni bulungi. Ogamba otya taata? Sirina ttabbu. Bannange, taata, naafunye omukisa ne mujja. Kitutuuse.
kubanga kwabaddewo ebigenda mu maaso naye nga nammwe mwetambisa era munyambye nnyo okujja. Munange taata nina omukolo woneno actually na mikolo. Enkolo nti beere n'emikolo egyaki omaliriza kusoma? Nedda nafuna mwana munnange. Awe mutujumugire nafuna mwana munnange naye era nasalawo ayagala kujja atuukiriza akalombolombo k'obuwangwa. Tugirindiridde. Kaakati kambuuze maama, ani senga ow'ensonga? Senga Ndibazza. Yenze. Obadde wamulonda dda kwegamba? Ati eyasooka okujja. Mukyala, bino byatandika ddi? Byatandika ddi okubanga abaana be beerondera basenga nga bo bwe baba basazeewo bwe baagadde? Mbadde mmanyi nti wano mu buwangwa waffe omwana bw'ayogera ensonga ng'eyo tutuulanga ffe abakulu ne twerondamu omuntu agenda okusengeka omwana. Sibitegeera. Senga embeera y'ensi bw'etambula bwe mulembe abaana be beesuubira basenga. Ate mukazi mukulu naffe bwaba bwe yazituleetera ne mugamba zaabasenga. Nalonda nze wangi maama. Mwana wange webale wamma obutafuuka bamubeera babulijja batambula eyo mu makubo. Gundi nno muzivuddeko nnyo bannange. Ekyo tekibangawo mu buwangwa waffe omwana ow'obuwala okutandika okwerondera ssenga we. Tulina kutuulanga ffe abakulu ne tulondera omwana agenda okuba ssenga we anaamusengeka obulungi. Kale nno va waggulu nga ŋŋamba bw'oba wasalawo nga weerondera nga bwe wasalawo kale tewali buzibu. Ndowooza tusigazzaawo eroomu kati waluda wange kansuubire muntegedde bulungi. Singa oli mutuufu okuoli awo tekirina buzibu omwana bw'aliba asuzeewo okulonda. Abagenyi wangi banaye taata wange nga tusanyusa obbalaba nange senga nsanyusa obbalaba. Kale mutabani Eradde nnyo ndi bulungi taata oli otya? Ndi bulamu. Oli otya? Bwe bulungi nkulaba. Sanyu kiki? Sanyu ndi bwe ntyo tomanyi. Senga wangi eradde nnyo. Eradde Muli mutya senga? Bane mwebale tukyalirako. Ogamba otya? Ndi bulungi. Munnange nsenga bambi taata nsaba kunsonyiwa. Ate okoze n'abawulidde nga mwogera naye n'endowooza nti ensonga ze mwabadde mwogerako zaabadde za Simba ne ŋŋamba owaayi sijja kubataataaganya naye we mpulidde nga amaloboozi gazzeemu enseko ne mmanya nti ki biwedde kwe kusalawo nze gye mbabuuze naye munsonyiwa okulwayo mwandigambye omwana takyabuuza yabaaki era kutogana naye kyekyo taata kyekyo ndi mugezi. Oli mugezi naye ensonga zo ezesimba tubaye tuzimaliriza. Kikyo kituufu taata era nze ndi mugezi ng'omukulembeze yenna. Toyina kupapira nsonga. Omukulembeze toyina kupapira nsonga. Raya obukulembeze butya bw'oyogerako nga si butegedde bulungi. Taata tokimanyi nkirinze wano senga namwe temukimanyi? Nze musika wa ssebo. Mbula yeki kitya kulayira mwana omuntu talayira nga agenda kufuna kusika. Omuntu alayira aba mu bukulembeze bw'eri eri mu gavumenti zeeri. Wano mu busika tukusumika busumisi kuba kusumikirwa. Yo bali abeeri be balayira mu gavumenti zeeri za wakati. Mwana anaabwa atyo. Kyekyo
Naya. Wanjima. Ani yakuwa obusika. Mama. Kyoga tokimanyi. Ddala mama tokimanyi. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. The world may break, but not you. Lutaya took what wasn't his to take, left us with nothing but hearts that ache. My own son's spirit won't betray. In his eyes, the dawn of a new